وسلم. أولاً السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Batuuliriza barungi tumutendereza wa kitiibwa jalla jalalu bulamu akyabutulekedde nga tuli mu balamu ate abalamu b'ebiyungo era twongera okumwebaza wa kitiibwa jalla jalalu akyatulabirira mu mbeera zonna nga buvunaanyizibwa bwe wa kitiibwa Allah ng'obwaffe kumusinza ensinzi entuufu. Nyongera okubaaniriza abali ku mukutu guno ogwa shukurani era nembategeeza tugenda kutandikira we twakoma omulundi ogwaggwa. Omusomo gwaffe gwe tuliko ogw'ettendo ogw'ekitiibwa ogw'ebbeeyi tuliku ukhuwatul islamiya tuliku luganda olw'obuyisiraamu era we twakoma nga tutunuulidde agamu ku makubo agayina okulondoolwa butya bwe tuyinza okuyunga n'obutakutula luganda lwa busiraamu wa kitiibwa Allah jalla jalalu we yatulagira okuba nti tuyunga. Ensonga yaffe gye twakomako biidhini l'omulundi oguwedde ensonga yali ya kusatu katugende ku yookuna biidhinillah. Ensonga eyookuna ku nsonga ze tuyina okulondoola nga tuyina okugoberera amakubo ago tunyweze n'obutakutula luganda lwaffe olw'obuyisiraamu wa kitiibwa Allah lwe yatusiimira. Ensonga eyookuna muswafahatuhu idha laqitahu kwe kubeera nga bw'oba osisinkanye musiraamu munno labuddo oteekwa buteekwa kikubirizibwa okubeera nti okola omuswafaha. Omuswafaha mu ngeri eno tugamba kikubirizibwa atakikoze tetumuteekako nnyo kigambo kyonna naye tugamba ddala bwe tuba tukola enkola ey'oyo gwe tujjako eddiini omubaka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam abange bw'obanga okisinkanye musiraamu munno beeranga omukwatako mu ngalo ogwo nno gwe bayita omuswafaha. Bw'obanga okisinkanye musiraamu munno Swaibu, Dirisa, Sulaimani beeranga gwe Muhammadu okwata mu ngalo za muganda wo omuyisiraamu. Ekyo nno kijja kirabwako naddala nga tuli masinzizo abamu bagezaako kigoberera naddala ng'oli asisinkanye gw'asisinkanye newankubadde nga kiviirayo nnyo abantu bakijjayo nnyo ku be bamanyi nga bo bamamanyi nti ono gundi mumanyi batera obubakwatako mu ngalo biidhinillah. Omubaka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ku nsonga eyo yaleeterako ebigambo bye ebinywezaawo ensonga egamba muswafahatuhu idha laqitahu okubanga musiraamu munno mukwatako mu ngalo ne mweramusa n'ekiramuso kye tutera okugamba wano ekitaleka munyiivu ng'anyiize bali okulekanga butonde bwe. Nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba ma min muslimain tewali bayisiraamu babiri yali taqiyani abasiraamu abo ababiri Allah n'abeerako w'abasisinkanyiza gwe teekawuwo naye mba musisinkanyi musobola okusisinkana mu by'emirimu kuba mukolera wamu musobola okusisinkana mu by'entambula kuba mutudde ne mweriraana mu by'entambula musobola okusisinkana mu by'ensinza kuba mwesisinkanye mizikiti egy'enjawulo muyinza okusisinkana nga musisinkanye mu bya mikolo mwayitiddwa ku mikolo ne musisinkana ne mukola omuswafaha ne mbeera nga mweramusa kati ne mwekwatako mu ngalo. Kati Nabbi sallallahu alaihi wasallam ategeeza atugamba ma min muslimain tewali bayisiraamu babiri yali taqiyani Allah jalla jalalu n'abawa okusisinkana fayataswafahani ne babeera nga basisinkanye mu mbeera eyo ne bakola omuswafaha ne beekwatako mu ngalo illa ghufira lahuma qabla an yatafarraqa agamba abayisiraamu ababiri tebasobola kwesisinkana ne beekwatako mu ngalo ne beeramusaako ne beebuuzaako okujjako ghufira lahuma wa kitiibwa Allah jalla jalalu abasonyiwa kikyabasonyiwa amadhambi amatono
Obo liyao getukola mumbere yobu tagamanya na inga atema dhambi. Ama tono tonago wachitibwa Allah gasonyi wa yenomu yisiramu. Asisinka nye musiramu mune. Nebe kuatako mungaro, nebe buzako. Echono Allah jalla jalalu achikola kabla. Nga abantu ababiri webe sisinka nye nga tebanna vau. Kabla anyatafaraka nga tebanna yawukana ona akwate jabadaraga nono akwate jabadadda. Bwe kibanno bwe kityo nga kyekyebbe ekiva mu Bayisiraamu ababiri okwebuuzaako tubuuza olwaleero tuyimiridde tutya. Gwatulaba ku mukutu guno okyayina embavu ekubuuzisa omuyisiraamu ng'omukutteko mu ngalo nga tomumanyi. Bw'olabanga tosobola kubuuza oyo gw'otamanyi n'omukwatako mu ngalo ekyo nno kiyinza okuleeta obuzibu ne kitaataaganya n'okutula oluganda olwaffe olw'Abayisiraamu. Era gwe kitwale bw'oti singa osanga Abayisiraamu babiri nga kuliko gw'omanyi ne gw'otamanyi naye ng'ono gwo gw'omanyi y'amanyi gw'otamanyi. N'ojja okwata ono gw'omanyi mu ngalo oli n'otamukwatamu ayinza obutakigambirawo mu kaseera ako. Muganda wange ombodde naye n'akigamba munno ono gwe wakutte mu ngalo gw'omanyi. Ekyo nno tekikomaawo era ojja kuddamu obasanga ewalala era oddemu enkola gye wakola luli. Obaoliawo kireetera omusiraamu ono okwagala okikwatulira ate gwe kikuleke ng'onakuwadde ng'onyiize. Ekinaava mu kunyiiga ogenda kumukyawa kye tuyita kati okutula Oluganda olw'Obuyisiraamu. So teweerabira amakubo gano ge tuliko ge tulina okulondoola go gatukuuma bukuumi kulaba nti Oluganda luno terwonooneka. Naye buli we tugavaako kyonoona Oluganda lw'Obuyisiraamu. Kale n'olwekyo tuyambagane tulwanire wamu okulaba nga tutuukiriza obuvunaanyizibwa bwaffe eri Abayisiraamu bannaffe. Ekyo kireke nga kinywezezzaawo Oluganda. Siriikirira nnyo bbanga ddene ozzeo nga y'enkolayo. Ozze bw'otyo bw'okola ng'okwata omuntu mu ngalo oteekwa kuba ng'omumanyi. Wamaadhalika nga talina mbeera yonna ng'oggyeeko embeera olwaleero gye tuyinza okugamba gye tulimu ey'embeera ey'ekirwadde naye tuddeyo emabega eri. Ozze otambula otyo osobola okusisinkana omuyisiraamu n'okola omuswafaha n'omukwatako mu ngalo nga byonna byongera kunyweza uhuwatul islamiya nga byongera kunyweza oluganda lwa Buyisiraamu. Kale n'olwekyo pointi eyo nga tugivaako ngikaatiriza nti tukomyewo embeera ey'okubuuzaganya ne Bayisiraamu bannaffe obutabalaga nti ffe bakwata mu ngalo zaabwe tubeenyinyala. Kuba oliiye kyajja okujjamu oba si ekyajja kujjamu embeera egamba nti omwesamba era gye ng'anyumiza banenze gundi bwe musanga mwegendereza ne we muba muli wamu akutolera salaamu bw'oba oleeta omukono omukwate mu ngalo otuukirize ensonga eno mukuuma oluganda lw'Obuyisiraamu ye olaba nti omukono gwe agulemera oba gwe z'oyinza okuyita engalo zo oziremera okuziwa musiraamu munno. Kale n'olwekyo eryo limu ku makubo ge tulina okwekwatako oluganda lugende maaso. Ensonga ey'okutaano nga nalyo kkubo attabassamu fi wajihihi kwe kusisinkana musiraamu munno wonna we musisinkanye naye ng'olina attabassamu ke kamwenyo mwenyo mu kyenyi kyo oba mu feesi yo. Abange twebuuza okyayina embeera ekusisinkanya musiraamu munno naye ng'olina emitaafu ekyo nno kya kabenje oba oyolekedde ekyennyume kya bino ekiyinza otuviiramu okuba nti ono gw'osisinkanye oba akusisinkanye naye nga wenna feesi yeekabye oli munyiivu muzibu ekyo kiyinza okuleetawo embeera etali nnungi. Kati omwandiisi atutegeeza atugamba nti attabassamu fi wajihihi kwe kusisinkana munno naye ng'oli happy mu lulimi olwo nga bwe lwogerwa Olungereza ng'oli omuntu omusanyufu lwaki olabye musiraamu munno. Era ky'ova olaba ne bannaffe bano abatali Bayisiraamu ensonga eyo baali baagikwatira ddala nti omusiraamu ku musiraamu munno ku musiraamu munne baba basanyufu beeraga feesi ensanyufu naye olwaleero kkiriziganya nange nti kikendedde. Mu kukendeera kwakyo tolaba kirabe kiyina embeera gye kijja okuleetawo ey'okkutula n'okwawukana ku luganda olw'Obuyisiraamu.
Kati buli w'osisinkananga musiraamu munno, kkiriza muganda waffe atuwuliriza ali ku mutimbagano guno omulungi. Musisinkane ne feesi ensanyufu ng'olaga ddala nti olabye muganda w'omuyisiraamu. Kuba ekifaananyi ng'ozzeeyo ku luganda lwe twamaliriza olw'ekika. Singa wazze okulabako essanyu eryo ly'ofuna oli mu banno. Era n'oyatula eddoboozi erigamba n'essenga nga nsanyusa okulaba, oba baaba nga nsanyusa okulaba, nga bw'otasanyukira baaba wo nga wenna feesi yeekabye, situla ekifaananyi ekyo. Bw'otyo bw'oba ofuna essanyu ng'olabye ku muyisiraamu munno. Ekinaava mu kubeera n'essanyu ono ajja kugenda atebenkedde nti ddala nsisinkanye muganda wange ku sayidi ey'ebyensinza. Nawe kenyini ogende ng'okkiriza omutima gukkiriza nti gusisinkanye muganda waagwo ku sayidi ey'enzikiriza. Era Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yaleeterako obujulizi ku nsonga y'okusisinkana baganda baffe abayisiraamu nga tuli basanyufu mu byenyi byaffe. Yagamba Nabbi sallallahu alayhi wa sallam, la tahaqiranna min alima'rufi shay'a. La tahqiranna min alima'rufi shay'an. Nabi sallallahu alayhi wasallam agamba temugezaako ne munyooma akalimo konna naye nga min alima'rufi nga kamukulongoosa kamu bulungi. Najjayo n'agamba nti walau antaliqa akhaaka biwajihi talaqi. Newankubadde nga kusisinkana muganda wo musiraamu munno biwajihi, ng'omusisinkana biwajihin ne feesi yo n'ekyenyi kyo twalaqin nga kisanyufu. Ogwo nno mulimu olaba ng'omutono. Ky'ova olaba asoose kulembeza omubaka sallallahu alayhi wasallama la tahqiranna, asoose eggobawo mbeera ya kunyooma na kugaya akalimo konna ebbanga lye kamala nga kamu bulungi, kamukweyisa bulungi, kamukulongoosa, ye n'akuggirayo omuntu ky'ayinza okulaba ng'ekintu ekitono ng'ayinza obutakiteekako mulaka. Najjayo nti kwe kusisinkana muganda wo biwajihin, ng'omusisinkana naye nga feesi yo twalaqin nga nsanyufu nzibu. Kati n'olwekyo ab'ebitiibwa, kituufu tuzze tuyina embeera ezituleetera okunyiigagana. Ekyo tusobola okukkiriziganya ng'era abawalimu abangi we bakyogerako nti ekyo tekiyinza kwebulizaayo. Kale tukkiriziganya ekiba tekiyinza kwebulizaayo, naye tulwane nnyo okulaba nga tekiyingira nakukosa ddiini. Olina gw'otakwatagana naye. Kituufu era ojja kuddayo olabe Nabbi sallallahu alayhi wasallam bwe yali ayogera ku nnaku, omuntu yandimaze ennaku mmeka nga takutuseewo, nga tanyiigaganye na muganda we musiraamu munne. Hadithi eyo ereeta ng'eraga thalaatha, eraga ennaku ssatu. Omuntu teyandibadde nti asukka ennaku ezo ng'ayina obusungu ku muganda we omuyisiraamu. Naye olwaleero ennyiiga gye tunyiiga, enneewalana gye twewalana egenderera, neewalana ya myaka, enneewalana abalala eri myezi, enneewalana abalala eri mu wiiki, enneewalana abalala baakagitandika eri mu nnaku. Kati n'olwekyo ab'ebitiibwa, tuteekewo embeera etusisinkanye baganda baffe ng'emitima gyaffe mitebenkevu, nga mikakkamu, nga giyina okukakasa nti bano be tusisinkanye baganda baffe. Kyekinaalaga ekyo ke kabonero k'oneeteekako akalaga essanyu eri muganda w'omuyisiraamu. Naye gwe ddala n'osanga musiraamu muno n'akutoolera salaamu naye ng'ogiddamu naye ng'oli musunguwavu muzibu. Kati naye muli ne yeebuuza atalina kyakkoze, oboolyawo gy'ovudde waakusanze ng'obadde onyiigaganye n'oyo. Kati lwana nnyo okulaba nti okunyiiga kwo kw'onyiigidde gw'onyiigidde abange kuleme kubeera kwa buli omu, era tuleme kubeera mu mbeera ya mujje munyiigireko. Ng'oli bwe yandiyisa abantu ku mukolo ng'ekibayisa bajje bamusanyukireko kuba afumbiza muwala we. Abalala ne bayita bannaabwe bajje ku mikolo gyabwe ekibayisa agenda kuwasa bamusanyukireko olw'okuba agenda okuwasa. Omulala abalala babayita ku mikolo gyabwe nga graduation babeerewo nga bamusanyukirako kuba Allah amuwanguzizza ebitegeeza eby'emisomo. Kati ekifaananyi ekyo kisituli. Nga bw'olaba bw'otyo abantu we bayita bannaabwe babasanyukireko, na bw'otyo weewale nnyo omuyisiraamu ng'onyiigaganye ne gw'onyiigaganye naye okulowooza nti ogenda kukunga abalala bakunyiigireko. Tugamba
ekyo tekikubirizibwa. Kirizo olinga bwe tunoonya muzeewo mu ky'okubeera nti musonyiwagana ate toyongerako balala kubeera nga nabo banyiigira. Kati musiraamu n'oba omusanze biidhinillah, mulage feesi ennungi, musanyukire ng'embeera bwe yajja ebeera emabega. Nga naffe we tubizza ku bajjajjaffe abazaala abazaalaffe, ntegeeza gwe wali ku mukutu guno, abo abazaala abazaala kitaawo oba azaala kitaawo, gwe gw'oyita jjajjaawo. Embeera eyo tugibazzaako nnyo, lwaki? Bwe baasisinkana nga Bayisiraamu bannaabwe baamanya kiri nti bano baganda baabwe era baabalaganga essanyu, ne bateekawo embeera eragira ddala nti ddala lino ssanyu. Naye ab'ebitiibwa abalungi, bwe tutyo naffe tukole kaweefube okulaba nga tuddayo okunyweza n'obutakutula n'okulaba nga oluganda lw'Obuyisiraamu lutambula bulungi biidhinillahi ta'ala. Ensonga yaffe eyokusatu, ensonga yaffe eyokusatu, izhiharu shamatatuhu fihi, izhiharu shamatatuhu fihi, obutayolesa naku oba buzibu bwa muganda w'Omuyisiraamu gwe obutalifuula ssanyu mu nnyinyonnyoli nnyangu. Naye kamumina bameka muffe nga baganda baffe bafunye ebizibu ebibamazeewo n'ebibaleetedde ebirowoozo, ate ku sayidi y'omulala naye nga musiraamu ng'ate ye ly'essanyu lye. Kaakati omubaka sallallahu alaihi wasallam ensonga eno agigaana, obutayolesa naku ya munna afunye ebizibu eby'enjawulo gwe ne liba ssanyu gy'oli. Naye bameka olwaleero tetuliiyo, kufa bali ku mutimbagano nga musiraamu munna afunya kyafunye, embeera yonna emukutte gwe n'okya kyankya, era n'otandikira okwo n'ozimba ebigambo eby'enjawulo omatize n'abalala nabo bagoberere okusanyuka kwo ng'omulala akoseddwa. Bane bwe tunaaba tukyali mu mbeera eyo efuula ennaku ya bannaffe ffe ne liba ssanyu gye tuli, oyagala toyagala tekiyinza kuleka luganda lwa Busiraamu nga luli wamu. Wabula buli munno waafuna ekizibu naawe n'oyingira mu kizibu kye. Ennaku Musiraamu munnaffe gy'afunye kalibuniyani, tubanga muzimba Abayisiraamu. Ensonga eyetukwatirako ddala, Musiraamu munnaffe oyo tumutwala nti kalibuniyani, nga ffe tujjayo empagi kalibuniyani, nga tugamba kati eyo empagi ye munnaffe afunye ennaku n'ebizibu eby'enjawulo. Ffe ki kye tulina okukola? Kunoonya empagi eno tugizizzaawo tutya ebenga efiitinga tutambule tugende mmaaso. Naye ffe olwaleero bwe guba muzimu, Nabi sallallahu alaihi wasallama nga bwe yakikoonako, ffe olwaleero twakkiriza ne twewaayo omuzimbo gugwe gutuuke ku ttaka. Lwaki? Nti ono bw'afuna obuzibu ffe okuva okuvaayo tulabe tukwataganyizza tutya, kitukutteko tutya, ate abalala wabaayo gurupu ndala nga naye ekola ekikwekweto efuna abawagizi ku sayidi eyo batwale ennaku y'ono baguze abalala nga babalaga nti ate lye lyandibadde ssanyu eri abasigadde. Kati n'olwekyo bwe tunaaba tukyali mu mbeera efaanagana bw'etyo, banne tetujja kukuuma Luganda. Tugenda dukuuma tutya nga bwe kireeteddwa wano? Obutayolesa naku ya munno gwe n'olifuula ssanyu. Kale n'olwekyo ab'ebitiibwa abalungi, era Nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yali akireeta mu bujulizi yagamba atya, la tuzharu shamatatu. Atugamba Nabbi sallallahu alaihi wasallama, la tuzharu, abange togezaako n'oyolesa gwe kinnoomu mukyala oba mwami. Nga kikyoyolesa? Ng'oyolesa ennaku ya munno, oyolesa ebizibu bya Musiraamu munno, mwana watu nga gwe olifuula ssanyu gy'oli. Naye yenna anaakireka ng'omubaka sallallahu alaihi wasallama bwe yakigaana, Allah jalla jalalu kyagenda omumukolera, agenda kumusaasira. Fayaruhamuhu llahu, wakitiibwa Allah agenda kusonyiwa omuddu oyo avuddeyo n'akuuma ennaku n'ebizibu bya munne obutasaasaanyizibwa. Naye kamumina bameka muffe, olwaire Allah tumwebaza twatuuka ku mbeera nga ya mitimbagano, kitumwebaza nti kyayongera oboolyawo ku nsaasaanya y'abantu ebiba bitegeeza ddiini, basome ddiini.
Bwe babitegeeza kumanya bifa mu nsi, bamanye bifa mu nsi. Ne wakubaddenga kuliko bannaffe abagikozesa obubi. Era ebintu by'abantu birabiddwako bingi nga yali nga ye ku saidi y'omuntu oyo nga mbutuufu bambi nnaku nga kizibu gyali. Naye tugenda obisisinkana nga biri ku mitimbagano naye ng'eyabitadde ate mu Isiraamu. Abange mumulabye mumulabye bwaswadde olaba twabagamba akola bwati ne bwati ibambi era amawulire ne gamutuukako sina kindi naye kennyini n'abyerabira. Omusiraamu oyo obwennyamivu bw'abeeramu gw'osookanga kwebuza jjawa laavu n'okwagala gwe obeere muganda wo mu busiraamu. Era kyasooka okumenyawo n'ekimutuula mu mutima kukukyawa. Ekyo kyakoze kyetuliko kyetutaakiriza butakutula luganda lwa busiraamu. Era amaliriza akwekutuddeko naye bw'aba asobola n'anoonya embeera yonna ekuddiza nga naye akulaga nti akujereegerera n'okupinga bye watadde ku mitimbagano. Gw'olowooza bigenda kuggwerawa? Gye binaggwera kwe kunyiigagana kw'olaba kwe tumalanga kwa myaka na myaka olinga yanyiigira munne lwaki yayolesa ennaku ye n'agyolesa ng'agitadde ku mitimbagano. Fo olwaliro twava mu kujyolesa ng'ogyoleseza ku kyalo kati olwaliro twolesa ennaku y'abannaffe ng'ebuna ebyalo by'ensi yonna eby'enjawulo. Emikutu gino gye gituuka yonna kati n'olwekyo ab'ebitiibwa abalungi twekuume obutayolesa n'obutafuula bizibu bannaffe bye bafuna libeera essanyuffe gye tuli. Ensonga yaffe endala biidhinillah eyalibadde ng'ey'oboolyawo ey'omukaaga. Ey'omukaaga egamba bw'eti: assa'yu fi hajatihi, assa'yu fi hajatihi, kwe kwetaba n'okutambulira mu bwetaavu bw'abaganda baffe Abayisiraamu. Sirikiriya nsirikiriye muganda wange andaba ku mutimbagano guno. Oyimiridde otya? Oli ku ddala lyenkana ki mu kufaayo ennyo n'okulabanga assa'yu fi hajati, otambulira mu bwetaavu bwa muganda wo Omuyisiraamu? Teweerabira oluganda tuli ku lwa Buyisiraamu, ke kagambo ke tujja tuleetamu. Kati n'olwekyo musiraamu munno bw'abeera n'obwetaavu mu mbeera ez'enjawulo kikubirizibwa okuvaayo nze naawe twetabe mu bwetaavu bwe tulabe nga imma tumuyambaku. Bwe kiba kyetaaga bya nsimbi tumuyambe ku muganda waffe, bwe biba byetaaga bya mubuulirira bye twasookerako okumunaswaha okumubuulirira oba okumuwabula kikole. Muganda wono bwe kiba kyetaaga ng'obwetaavu bw'alina kumuggya wano omutuuse wano nga ggwe kennyini okozesa maanyi go. Newankubadde oyinza okuba totaddeemu sente enkalu naye ng'okozesa amaanyi go kikole. Bwe kiba kyetaaga musiraamu okuyingira mu bwetaavu bwo bwamwogererako mu kifo kyonna kuba obusiraamu bukyagala nnyo. Tutunuulirani asobola okwogererawa bwe tuba tuwa obuvunaanyizibwa obwatwogerereko ne baani? Olwaleero atuwuliriza omulungi, oyinza okuba oyina meseji yo w'oyagala etuuke naye nga si ggwe mutuufu w'ogituusa w'oyagala etuuke, naye nga waliyo omutuufu gwe wandiyitiddeko Allah jalla jalalu ayanguye ensonga ono nga ajja kumatiza oli gwe ekikyo kiyitewo. Naye nga ggwe bw'onooba gw'ositusse okumatiza ono gw'oyagalamu ensonga yalla agiyisize ku ye nga kiyinza okukaluba nga bajja kukusumbuwa n'obudde obuwanvu bugende. Kati tugamba musiraamu ggwe musiraamu munno bw'aba azze gy'oli ng'ayina obwetaavu mwebyo nange byengezezzaako ng'omuntu okukubirako ekifaananyi naawe teekawo obwetaavu obulala buyinza kuba mu biki, tugamba kikole. Musiraamu bw'aba azze gy'oli nga kitegeeza muyamba obwetaavu bwe nga buli mu byabulamu nga wakitiibwa Allah akusitudde n'embeera akuyigiriza irimu twibbi irimu ey'ekisawo ng'okisobola, tugamba kikole. Kale n'olwekyo abalungi nabbi sallallahu alaihi wasallam ku nsonga ey'okutambulira
mubwetavu bw'abaganda baffe abayisiraamu. Kala arasulu sallallahu alaihi wasallam, omubaka yayogera ebigambo bino, yagamba nti wamani kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi, wamani kana fi hajati akhihi, yenna atambulira, yenna eyetaba, yenna fayo mubwetavu bwa muganda we, kana Allahu fi hajatihi. Eyo nno nkola ya wakitibwa Allah kuvadda, naye atambulira Allah, naye Allah avayo mubwetavu bwoyo ayingidde mubwetavu bwa musiraamu munne. Wamma bwe tusiriikirira mirundi emeka gw'omaze bbanga ki nga bwe baba bakubuulidde obwetaavu bwa muyisiraamu muno obuyingiramu? Bw'olabanga omusiraamu yenna akunnyonnyola obwetaavu bwe ng'olina embeera ekusobozesa okuyingira mu bwetaavu bwe, bwe tugamba embeera ekusobozesa eyinza okuba tekusobozesa bwonna bumaliriza. Musajja obwetaavu bw'alina bwa mitwalo etaano, tugamba gw'okwata ogumu oba okoze kya bbeeyi era nga kya ttendo, kubanga emu ebbanga lyonna teyinza kwenkana zero. Lwaki? Kubanga emu eno bw'ojja n'ogyongerako ginnaayo zifuuka kumi n'emu, bw'ojja n'ogyongerako zero maaso gaayo zifuuka kumi. So zero bw'eba ekulembedde n'ogyongerako maaso gaayo n'ogyongerako emu efuuka zero wanu, n'ebisigadde bifaanaganako bw'ebityo. Kati n'olwekyo abalungi abatuwuliriza, omusomo gwe tuliko Ukhuwatul Islamiyya, tunoonya amakubo ge tulina okulondoola n'okugakolerako okulaba ng'oluganda lw'Obuyisiraamu terukutuwa. Era pointi yaffe egenda okusembayo nga tumaliriza omusomo gwaffe olunaku olwaleero, si gumalayo gwonna naye paati olwaleero gye tukutteko, tugamba pointi yaffe egamba asa'yu fi hajatihi, okutambulira mu bwetaavu bwa musiraamu muno singa aba n'obwetaavu. Era tunnyonnyodde obwetaavu mu mbeera ez'enjawulo kuba tebalina we baabukomeka. Ono ayinza okuba obwetaavu bwe buli mu byabulamu, omulala buyinza okuba buli mu byantambula akutuseewo n'entambula, omulala buyinza okuba buli mu kyakulya ng'obwetaavu bw'omusiraamu oyo kyakulya. Kati tugamba okwetaba mu bwetaavu bwa munnaffe obw'enjawulo, buli omu mu bwetaavu mwabajjidde, tekiyinza kuleka luganda lwa busiraamu okujjako nga luba luli wamu. Kuba bwe tumaliriza ensonga ye, naye bw'abazze gy'azze ategeeza abeeyo, nnyina baganda bange babeera Lugoba, nnyina baganda bange babeera Makindye, nayina ensonga ne bagiyingiramu ne bagimaliriza. Kiba kitegeeza ki? Kiba kitegeeza omusiraamu oyo essanyu lyafuna limuwalirize n'okunyumizaako abayisiraamu abalala, kisigala kiyamba ffe okuyunga n'okunyweza oluganda lw'Obuyisiraamu nga luli wamu. Ne tugamba Nabbi sallallahu alaihi wasallama yayogera ku nsonga y'omusiraamu okuyingira mu bwetaavu bwa musiraamu munne, n'agamba nti wamani kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Na bwekityo omusiraamu yenna, abasiraamu bonna abayingira mu bwetaavu bw'abaganda baabwe, basiraamu bannaabwe oba musiraamu munno ng'ali omu, wakitibwa Allah kana fi hajatika, wakitibwa Allah naye naawe atambulira Allah avaayo mu bwetaavu naye bw'oba ofunye. Mulimu abalina enjogera etali nnungi ku nsonga eyo, ayiika kati nze kale nyingidde mu bwetaavu bwe, kati nze aliyingira ddi mu bwange? Nno, gwe ky'okola eky'okuyingira mu bwetaavu bw'ono oba okoze ebintu ebisukka mu kimu. Ekisookera ddala oba oyunza oluganda lw'Obusiraamu, ekyokubiri gwe kennyini oba okoze ekyokwebaza Allah jalla jalalu okuba nti si gwe omwetaavu gwe bayinza okusituka mu masigidi imaamu amutegeeza abasiraamu. Kati gwe muli obaamu n'okwebaza Allah jalla jalalu nti Allah nze nkwebaza kuba nti sinza atuukiddwako obwetaavu obwo. Kati ffe tetukwagala mu ggwe kunoonya nti nze bananyamba ddi. Bino si bya mikolo nti mugenda kukolera gundi omukolo nange bwe ndiba nkola bali nsondera. Kalla nedda, buli w'oyingiranga mu bwetaavu bwa musiraamu munno buyingiremu nti ekyeya kiragira n'akitwagaza Allah jalla jalalu n'omubaka we Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ng'ebirungi ebivaamu bidda gye tuli.
buli waingira mwetavu bwa musiramu ono Allah jalla jalalu okuyingira mbuwo oboli awe kiba kyabadde bwetavu bwa mufunira sente gwe Allah kongera sente kye kitegeza Allah jalla jalalu okuyingira mbwetavu bwo tolinda nti gwe bugenda kuba bwanja ulo noli gwe wayamba ja kuyambe kalla nedda ate ne bisigadde ne mikolo gwe tubatufanagana oboli ovunde yo yingire mu kumuyamba mu bitegeza omukolo kuba ye bwe bwetavu bwe buli gwe toyamba na niye gamba nange bwe ndiba nkola oba mutabani bwange waliba akola gwe Allah obubwa yinzo buyingira mu Allah nakugabirira olugabirira nga bali wetaga bayita buyisi naye nga tewetaga bakuyambe mu byansimbi ngo bwetavu bwobagala mu kujja kubeera ku mukolo kubobo buba bwetavu omukolo gwonna okutaba abantu tegunyuma kati gwenzo okuba nti olw'okuba ogizo yingira mu bwetavu bw'abasiraamu banno nga Allah jalla jalalu ayingira atya mu bubwo nga gwe kwanguyiza bisigadde bwe guba mukolo gw'oyite bayite so nga ate bo bwe baali bakutegeeza mu kutegeeza mwalimu ekiraga nti tusaba buyambi newankubadde nga ate era osobola okubeerawo ku mukolo kati n'olwekyo ab'ebitiibwa singa embeera eyo tugikomyawo eyingira mu mbeera musiraamu munnaffe abadde atya ne tuvaayo ne tuyingira mu bwetaavu bwe tukimaliriza tutya tekiyinza kuleka luganda lwa busiraamu okuleka nga luli wamu tolabanga tufundikira nabbi sallallahu alaihi wasallam we yakyogera ku muhadiifi emu ng'atulaga embeera y'okutaasa muganda waffe unsuru akhaaka abange taasa muganda wo muveeyo mutaase baganda bammwe taasa muganda wo vwalima ni muganda woyo gwotaasa nga mwana wattu ye kennyini asobola okuba nga yemulyaza amaanya au mazuluman oba nga bamulyaza amaanyiza kati omusiraamu olaba nabbi sallallahu alaihi wasallama atukkiriza ensonga eyo okubanga tugitambuza nti unsuru akhaaka zwaliman au mazuluman taasa muganda wo naye nga muganda woyo gwotaasa ye kennyini akoze obulyaza amaanya ku balala ekyokubiri nga ye gwe babukozeeku abo ababiri beetaaga okutaasa lwaki obwetaavu bwalyaza amaanyiza ku gwe musiraamu munne buli lidda wa kumutaasa bino wammanga ebibiri omutaasa mu mbeera okumutaasa kwabadde agenda omuga jambula kuba mubanja yamudduka ebbanga ddene ekyo kimu ogyewo obulabe obadde bugenda omutuukako oyingidde mu bwetaavu bwa muganda wo ekyokubiri tutunuulye tulaba tutya tusasudde tutya ebbanja lino Allah kwabadde agenda okuyisiza musiraamu munnaffe bamutuuseeko obukosefu ekyokusatu tumalirize nga tumugamba naye toddamu kukola kikolwa ekyo kati oyo ye bwe tutyo wetuyingira mu kubeera nti tumutaasa oyo alyaza amaanyiza muganda waffe oyo zwalimun alyaza amaanyiza bwe tutyo tuyingira mu bwetaavu bwe nga tumuyambako ebyo wammanga bwe kiba kyetaaga kukwata sente ozimusasulire gwe yalyaza amaanyi aleme mukosa kikole kati yeyo nasuru nabi sallama gyeyali ategeeza mu hadiifi eyo unsuru akhaaka zwalimani alyaza amaanyiziddwa oba mazulumuni n'oyo alyaza amaanyiza abo beetaaga kudduukirira tusoose n'oyo kati ono gwe balyaza amaanyiza oyo tumutaasa tutya oyo naye tumutaasa mu mbeera eno okulabanga haqi ye gye bamulyaza amaanyiza emuweebwa etya obwetaavu bwono gwe balyaza amaanyiza yeetaaga gwe muganda womusiraamu omwogerereko omwogererako eri amulyaza amaanyiza omulage nti ono alyaza amaanyiza kyakola kikyamu agenda kutula oluganda lw'obusiraamu gwe bw'ovaayo n'omwogererako kuba oyinza okuba nti eddoboozi lyo Allah ayinza oddifuula eri ensonga ennyo eryo yalyaza amaanyiza munne era n'omunyonyo ayi munnaayi muganda wange yaŋŋambye ayina ke yakukolera naye tewamusasula lwaki tomusasula olulimi olwo lw'okozesa ono n'agonda bw'agonda n'aleeta haqi y'oli n'ogimuwa tugamba n'oyo omutaasizza kati bwe bwetaavu bwebwe bubadde kufuna ani amwogererako kuba alyaza amaanyiziddwa kati w'otunulya hadiifi eyo nga tugirese tunnyonnyole kino nti yenna ayingira mu bwetaavu bwa muganda wallah ayingira mu bubwe ebyo bye twogedde ku alyaza amaanyiza ne gwe balyaza amaanyiza amatini ga hadiifi nga bwe gagenda mbirese mu mbeera eyo nga mbikuleetedde mu mbeera eyo naye nga hadiifi eyina amatini gaayo olw'okufunza obudde naye kye tugyagaddemu nti erimu ebintu bibiri kutaasa muganda wo
gubali azamanyiza no yali azamanyiza bonna tubatasi kati gwe mukubata asako batasa ngabwe tubirabye wa kitibwa Allah tegwe nteka teka azikolera kitegeza ki wayinza okubagwa waluwa gendo kulya azamanya Allah na ayingira mbwetavu bo kuona buli azamanyo no bwayagalo kukolako wa kitibwa Allah isonga yo naji kumalira biidhinillah kali no lwechi abalunji abatuuliriza mukirizo olwalero tutambuddeko pointi za feze tuongeddeko ziringa satu inshallah musomo gwa feguchi agenda maso nga tutunulira amakubo getuino kulondola no gegeendereza okulaba nga tegaviira ko luganda lwa busiraamu kutaguka na kutuka biidhinillah buli omwe inacho inzo kulowoza ku musomo guno ngo musomo gusomeseza leti mu mbere fanagana bwetyo nga gwo tunulira olaba ebifana nyinga bwekifana no lwalero dalo lukutulo basi lukutule yensonga lwaki bireteddwa gwabadde lukutudde otekewe embeera y'okukkiriziganya ne munno musonyiwagane mukomewo tutambuze mu luganda lw'obuyisiraamu malirizanga kwebaza abawali mu bonna ababeera ku mitimbagano kuno ne bagikozesa mu mbeera esinga okuba eyebbeeyi esinga okuba eyettendo nga kuyigiriza bitonde by'oweekitiibwa Allah byongere okuyiga eddiini yaabyo sabu wakitiibwa Allah jalla jalalu abawalimu mwenna abavuddeyo ne musomesa abaddu ba Allah wakitiibwa Allah obulamu abawe bulungi ya rabbi amaanyi agabongeri jalla jalalu mwongere okusoma ebitabo mwongere okunoonya irimu tugisomese abaddu b'owekitiibwa Allah maliriza mbategeeza ensobi yonna gy'oba owulidde mu musomo gwaffe guno tugamba famini togiteeka ku mulale beevudde mu nze oba oliawo mu butanwa oba oliawo mu mbeera y'okuba nti omuntu asobola okuwaba mu mbeera efaanagana bw'etyo ekyokubiri wamina shaitwani esobola okubanga shaitwani mu mbeera eyo kuba etubeerako embeera zonna okulaba butya bwetusuuza oboolyawo notujja ku mulamwa naye byonna bye muwulidde nga bulunga mtu gamba faminallahi ta'ala bwatyo Allah bw'aba abusazeewo buve mu nze abutuuse ku mmwe esaba wakitiibwa Allah asiime byonna bye tujja tutuusa ku baddu be Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.